Kwata bulungi ssente naddala ng'oliko lubaale. Todiibuuda ssente naddala ng'oliko lubaale. Komya olugabanguzo naddala ng'oliko lubaale. Teeka ssente oteekeddwa oziteeka. Osobola okuyamba munno singa abeera ali mu nsonga za lubaale. Gaba ssente oteekeddwa okuzigaba. Gaba ssente mu kintu eky'omugaso. Osobola okukwatirako munno nga munaku singa lubaale aba mubanja ng'akusabyeyo akasente. Naye okudiibuuda ssente okuzikolamu ebintu ebitasaana ng'oliko lubaale kikomye, kubanga mu ntereeza wakati ng'otuuse okutereeza lubaale olisoberwa nga tokyalina ayamba. Abantu abasinga batereeza lubaale batera okwesambibwa abantu baabwe, ne gwe wawaako akwesamba, ne gwe wawolako, ne gwe wayambako mu kizibu, ne gwe wajja mu kizibu. Bw'otuuka okutereeza lubaale bonna bakwepena. Kwata bulungi ssente nga omanyi nti ndiko lubaale. Teeka ssente w'olaba ng'omanyi nti ndiko lubaale. Totondatondawo pulaani pulaani za mirimolimo ng'omanyi nti oliko lubaale, kuba lubaale pulaani pulaani atera okuzitta. Gezaako okutereka ssente oggyemu omutima ogw'omululu n'oguwankawanka n'ogwegombagomba. Okwegomba engoye eziriko, engoye ez'omulembe, ensawo eziriko, okwegomba gundi by'ayina, okwegomberezagombereza ebintu gundi by'ayina ng'omanyi nti ndiko lubaale. Kaakati njagala tuwulire ebigambo bino ebigenda okuva mu kirooto ky'ono omukyala ky'atuwadde. Omukyala ono yeddira nnyonyi nkusu, naye alina ekirooto ky'atuwadde naye nga kirabula ffenna awamu naye. Omukyala ono aloose agamba nti mulangira nfunye obubaka nga ndi gye nsula. Waliwo omwami mukwano gwange, omwami n'ajja okundabako. Bw'azze okundabako atazze mu byakwagala kunkwata, mu byakwagala kunkozesa. Omwami ne mmwesimattulako ne nziruka. Mukyala ono agamba nti wensula nsula mu kalina ne nzikirira amadaala ne ŋŋenda ewa mukama wange. Ewa mukama wange ntuuse neebaka mu ntebe. Mbadde nkyebase mu ntebe mukama wange n'ajja. Mukama wange simubuulidde nti mbadde n'omwami angoba nga ngoba kunkwata, sibimugambye. Wabula mukama wange azze n'omwana omuto n'amumpa. N'aŋŋamba nti kuuma bulungi omwana oyo kubanga akula. Kwata bulungi ssente kubanga omwana ono akula, kubanga mu maaso ajja kwetaaga ssente. Oba munfuna. Ekitundutundu kyasooseemu eky'omwami amukyalidde mukwano gwe oyo Kabaka. Kabaka y'atuddemu ekitundutundu ky'abassaalongo bonna bakiwanuka, bamukasa, baddungu, baani amaanyi agabanja omukyala ono. Bassaalongo bamubanja era be bamuleetera akatuntundu ako akaakaggwa ensonyi. Okitegedde, akatuntundu ako kali mu kika akababanjibwa. Lubaale oyo alimu ekituntundu ky'obwakaggwa ensonyi, ke katundu ako bwe bubonero oba sayinizi ezibadde zimulaga omukwata. Omwami azze nga mukwano gwange azze okundabako wensula, naye bw'azze atazze mu bintu byakwagala kunkwata kunkozesa. Ogwo mweso lubaale woono awo w'asimbye essira. Ekitegeeza lubaale woono wakutabaalira, wakwenjeerera, wakumala migenzo, alimu amawano, alimu kaseegu, alimu ekitundu kyakaggwa ensonyi. Era omukyala ono yaggyibwako obutonde bwe, era omukyala ono kizibu kyakufumbirwa ng'aliko abaami abamuwondera bwe batyo. Bw'oba ng'okyaloota ekirooto ekikukozesa ng'omwami ajja n'akukozesa, omwami ajja n'akusaba eby'omukwano, omwami ajja n'akola sayinizi ng'ezo eziraga okukwata, tosobola kufumbirwa, tosobola kufuna mirimu ne gikkalira. Era bw'oba ng'afunye omulimu olwaleero ng'ofuna ssente, ssente oba olina ozikwata obulungi, kubanga mu maaso singa ogayala n'oteezuula, mu maaso ojja kutuuka emirimu n'okukola mu wooteeri okuweereza emmere nga bakusasula 2000. Ojja kutuuka emirimu kkubolo, ojja kutuuka okusabiriza, ojja kutuuka okunoonyanga emirimu nga togiraba, ng'olina ekitundu ekyo mu bulamu bwo gwe ng'olootagana ebikolwa ebyekuusaako ku byakaggwa ensonyi oba ebyakaseego oba ebyamawemuukirano. Mu kika kyammwe mubeera temuteredde abaana, muba mwazaalibwa mu nsobi. Okitegedde? Era muba temusobola kusamirira lubaale oyo okuggyako nga muggyeemu obusobe obwo. Lubaale oyo aba atudde ku busobe. Okitegedde? Kakati omwana aliko empewo yaloota bw'atyo. Omukyala ono yeddira nnyonyi nkusu. Okitegedde? Omwami azze omulabako mukwano gwe amusanze gy'asula era ng'amanyi nti azze banyumye mbunyumya. Omwami atuuse ayagala mukwata, omukyala ono n'amwesimattulako n'adduka. Bw'adduse gyaggukidde ng'akka wansi ku madaala. Omukyala ono okukka wansi ku madaala okuva ku kalina gy'asula, okukka wansi bamugamba kuddayo wansi. Ddayo wansi ye wammwe gye bakuzaala. Ewammwe gye bakuzaala kwe kuddayo wansi okwezuula, so tebakusindika wammwe ku kika, wabula bakusindika okuddayo wansi. Ekirooto ekyo kitegeeza nti ddeeka, dda ewammwe, ddeeka, dda ewammwe, so si maka ga kitaawo, wabula okutereeza ensonga, so nga ne maka ga kitaawo mwekiri, kubanga era oba olina okutuuka ewaka n'obabuulira ebikwatagana ku lubaale ne mwetereereza wamu. Nakyo mwekiri era kifaanana. Ddeeka kwe kuva ku kalina waggulu gy'olabira ebizibu. Ku kalina waggulu kati gwe mulambalo gwe watambula ng'okula, kati bw'okuza osanze ebizibu by'otalabanga mu buto. Kwe kukula, okula, okula, okula weeyongera waggulu, okula owanvuwa, tokula ng'odda mabega, okula ogenda mu maaso. Kati mu maaso gy'otuuse gy'osangidde ebizibu by'ensi eno. Kati ye kalina gy'oli, gwe mwaliriro kw'oli, kati oli mukulu. By'otalabanga mu buto kati by'olaba mu bukulu, ebyewuunyisa n'ebimu ebirumya obulamu bwo. Okitegedde? Gwe mwaliriro gwa kalina gy'oli gy'osula. Okitegedde? Kati bagamba ddayo wansi. Kati omwami akusanze gy'osula waggulu ku kalina gy'osula n'ayagala okukwata n'okukozesa, n'ogaana n'omwesimattukako n'odduka. Odduse odda wansi, ng'olinnya amadaala ng'odda wansi, okka wansi ku madaala. Kye kituntundu ky'okuddako emabega, ddako emabega, ddako wansi, ddako eka. Okitegedde? Waggulu gye weewanise ojja kuvaayo ogwe. Dakiika, banne ebigambo bino kye simanyi oba mubitegeera bulungi, oba twogera mu lulimi lukusike simanyi. Dakiika, waggulu gye weewanise ojja kugwa. Dayiika, totambula mulambalo na nsi. Gy'okula weeyongera, ensi egenda kwongera okukufundirira. Gwe mwaliiro kw'oli waggulu, bye bizibu by'oliko waggulu, bye bizibu by'osanze okuva lwe wakula by'otalabanga mu buto. Kati otandise okulaba ebintu ebitali bya bulijjo, ebibonyoobonyo mu bulamu n'obugigi n'obulumi. Nti waggulu gye nsula omwami n'ajja nga mukwano gwange ate atuukidde mu byakunkozesa, kwagala kunkwata, ne mwesimatulako ne nziruka, wabula nziruse ntambulira ku madaala nga nzika wansi, wansi gye ndaze ntuukidde wa mukama wange ne ngwa mu ntebe. Bwe ngudde mu ntebe, mukama wange kwe kujja, naye simubuulidde nti mbaddeko n'omwami abadde angoba okunkwata. Mukama wange azze n'omwana n'aŋŋamba nti kwata bulungi ssente, toyonoona ssente, omwana wuuyo kubanga akula, ajja kwetaagisa ssente. Omwana oyo ky'oba omanya akula, yeeyongera kkula, alina w'agenda okuba nga yeetaaga ssente. Akatundu ako ne bwe mba sikannyonnyodde nnyo bannange, n'omwana omuto akategeera. Omwana wuuyo, naye ky'oba omanya maaso gye yeeyongera ng'akula ajja kwetaaga ssente. Kwata bulungi ssente. Omwana kye ki? Omwana ye lubaale. Mukama wo kye ki? Mukama wo gwe muzimu gw'oyita nagwo gukutuddeko. Omuzimu gulina ensonga zaagwo ze gukubanja, naye omuzimu ate gulaba okwata bubi ssente. Okitegedde? Kakati buno obuwala modulo, bano abawala bano be bawala gw'okwana n'abeera ng'akuteekamu ssente ne yeegula biki biki, mbu ayagala onyirire era biki. Okitegedde? Boyfriend olw'okuba gy'avudde yonna abasajja bazze bamusuulawo, omukwano gujja teguwangaala, tegubeerawo. Kati bw'akugwako obulungi bw'ati n'omulimba nti nkwagala, ayinza n'okugenda n'akugulira engatto ennungi, essaati ennungi, biki, essanyu lye libeera awo. Okitegedde? Ebyandikoleddwa omusajja bye babikola olw'okuba abaamu n'akakadde, bw'afuna omusajja y'abeera amwetungako, y'amulabirira biki. Ate nno bw'agwa ku musajja omuyaaye, omusajja n'abeera nga yeeyogeza ebyegyo bw'atonyeza n'ezziga, amugamba nno bannange nze simanyi gundi ammanja biki. Ogenda okulaba ng'ekiwala nga kino nga kikwata akakadde nga kikamuwa, kigenda okuwunzika nga ne ssente ezimu abasajja baaziryanga buli. Okitegedde? Kakati kati bano abawala beegula, abawala mubalaba eyo. Okitegedde, omuwala n'afuna boyfriend n'ajjukiramu gy'avudde yonna abasajja bonna n'agamba leero kati ono gwenfunye mutuufu. Omusajja bw'ayogeza ekyejo nina ebizibu biki banoonya kunsiba biki, kati oluwala nga lweyogeza n'ebyejo. Kyokka ate nno banne ebyo ebintu biyinza okukuleetera obuzibu, omanyi nti bayinza okukusiba. Kati omusajja ng'alyodoomya eddoboozi nanti akati kati olaba kati nsangiddwa sirinaawo ssente ate bampadde ennaku nnya bange mbu baagala akakadde kamu n'ekitundu. Olaba naye tulabye kakati ebizibu tugenda bimala tutya? Wabula omanyi Isima, ngenda kukwata ssente nzikuwe n'ebyo tobiddamu. Omusajja ng'alimba. Okitegedde, bwe bakizuula nti abawala bano bali mu kwegula nga batandika abasajja okufoomingawo ebintu eby'obulimba, ate ng'amulaga nti nkwagala nnyo w'oligwa we ndigwa nze simanyi na kumanya okuva lwe nafuna gwe nnamala. Okakasa. Wabula ggwe okimanyi nti nno oyinza okuba onnimba. Kakati ate nandikulimbye, nze nasalawo nkwagala, nze mbawala bonna be nali njagadde sikufunanga. Okakasa. Kyokka bannaye Isima abula nze kankweyo miliyoni 1 n'ekitundu ogende omala ebizibu ebyo. Ate Isima tagizza mu bakazi bo. Naye bannange oba nkugambe ki? Oba omutima gwange gwe mba njassaamu nguteeke wali ku mmeeza? Bannaye singa abantu mba musobola okukebera mu mitima. Bannaye nkugambye njagala ggwe buli gwe nsanga yenna nze kale banneeyogerezako eyo gye mpita. Nze mbavuma buvumi ngamba nina owange ye ggwe. Abawala beezira kubalimba. N'omulimba n'omukakasa n'omugamba nti nze bempitako nvuma bavume ye ggwe. Singa emitima gyali gisobola okudda ku mmeeza, butuufu wandikakasizza nti ye ggwe. Olwo omukono guli ku kibegabega weeweeta ku nsingo eno emabega. Okitegedde, omuwala oweeta ku nsingo eno emabega akasente k'ayina n'akakuwa. Okitegedde, oweeweeta ku nsingo eno mabega, mukono guli ku nsingo eno gutambula, aguzannyisa, mukono gwe gukola limooti. Okakasa. Kyokka Jofule, wabula mutuufu nange nkwagala naye ate saagala ofune ebizibu ebyo. Wabula ngenda kukuwa miliyoni 1 n'ekitundu ogende ogezeeko. Bannange mukwano, mukwano bannange nkwagala nze simanyi. Kati omusajja bw'aba nga muyaaye bulungi, mukadde ako atonyezaamu n'ezziga n'asooka yeesikondola. Kyokka bannange Jovia mutuufu nze era nakulabirawo nga mutuufu nkwagala, wabula otaasizza. Bannange siri kuleka mukwano, mukwano ndiba naawe. Bannange omutima gwange ngukuwadde, mukwano weebale. Naye ng'omusajja tebagenda mmusiba, talina na musango, ali mu kuyiiya kikazi alaba kyegula okufa. Okitegedde, mulimu ebiwala ebimu ebitamiira, ne kitamiira laavu, ne kitamiira omukwano, naye nga kyerabidde. Lubaale akiruma, kirotakola lubaale, teri yajja kukiwa, emikwano gyonna gijja gijja kutuuka giggweewo, mikwano gijja kutuuka gikyepene. Eriyo abaana be tufuna eno nga bakazi, okitegedde, bakazi, okitegedde, ensonga zimubanja okukola, naye nga bulijjo abeera ku kyeyo. N'atuuka n'agamba jjajja sirina, sirina, ate n'atuuka na abawala tubalabye jjajja sirina, naye ng'ate ku kye yagamba namalayo emyaka 4, ne weebuuza ssente ezo zaalaga wa? Ne weebuuza zaalaga wa? Mulimu abawala abamu abava mu Uganda ne bagenda ku kyeyo nga emitima gyamenyekamenyeka dda, buli musajja gwe yeeyagalako baamulimba, baamukeberera bwerere, baamubikkulira bwerere, n'agenda ku kyeyo, n'agenda n'ennaku y'abasajja n'ennyonta y'abasajja, nga mu butuufu yali ayagala okufumbirwa, ng'era okufumbirwa yali akwagala nnyo, naye nga buli musajja gw'afuna amenya bumenya mutima, n'agenda n'akola. Kati eyo gy'afuna ate omusajja amuli obwongo, oluusi bakyatingira ku ssimu ne beerayirira ne bakola batya. Omusajja buli lw'afoomingawo, nina obuzibu bwe buti madaamu, nina obuzibu bwe buti mukwano, hani wange, hani mukwano, nkwesize naawe neesiga mukwano, njagala twesigaŋŋane biki. Kati ng'omusajja buli lwagira, omusajja ayinza n'okulimba n'ateekawo nina akayumba k'enzimba, akayumba kaffe mukwano, ojja kunkwatiranga kanti mwe tulibeera. Omuwala n'alyoka asinziira ng'ebweru nga buli musaala gwe bamuwa asindikako 6 ew'omusajja, omusajja ng'amwesize, bali ku ssimu kwe bakyatingira nga n'ennyumba gimuweereza mu bifaananyi, oluusi akuba ya mukwano gw'ekifaananyi eri mu kuzimbibwa. Kati nga buli w'atuuka omuwala bwe bamusasula amigulako 6 n'agiweereza omuvubuka. Omuwala ono abeera ayogera ebiseera, kati mbuzeeyo emyezi 4, kati mbuzeeyo emyezi 3, ekivamu omusajja ng'essimu agiggyako. Okitegedde? Ate nga bulijjo n'ebifaananyi byamuweereza akayumba akakuba ku mulirwano eyo gy'ayitira, naakati ntuuse wano, kati bakomerera, kati bakola bwe bati. Abawala bangi nnyo nga batudde ku nnaku, abawala bafumbibwa, bakwatibwa omuzimu mu buli ango ez'enjawulo. Okitegedde? Abawala bagenda ne basiriwala, bagwa mu laavu ne basiriwala, laavu ne zibatamiiza. Omwana atandika okutunula nga kaddole. Ate nno bw'abanga mu bibi n'alyoka amungula eriiso n'ogamba, yenna n'abanga akazike. Okitegedde? Omuwala nga yagudde obulungi mu laavu, ssente z'alina azikuwa. Omuwala ssente nga bamusasula oba tugambe kakadde oba kakadde kamu n'ekitundu, asobola okusalangawo ng'emitwalo 5 ga mulenzi. Naye ng'ate omulenzi ku magezi amabbi kw'atudde. Mulimu abalenzi abamu aboogeza ebyejjo ng'atuuse n'omuwala ng'amaze omubala nti afuna akasente. Omulenzi nga lwamutukako atiiriisa ezziga, ate abawala beezira kulaba mulenzi yeekaabya. Omulenzi yeekaabya, omuwala n'agenda ggwamu yenna n'atamira n'atandika okutunula ng'ekisodde. Okitegedde? N'ayogeza eddoboozi bulijjo ly'atayogera, ng'ate bw'abeera nammwe n'ayogera nga muyiisa, ayogera aboggoka, ayogera nga basajja, eddoboozi ly'abasajja. Omuwala n'atuuka ku mulenzi ng'ayogeza kyejo. Kyokka bannange Isima nkakasa oba onjagala. Isima mu butuufu mbuulira, Isima mbuulira ekituufu oba onjagala. Ng'ayogera asisira nga pijoti nkadde ziri ez'emyaka giri. Omulenzi n'asooka akozesa eggono, wallaahi nkwagala. Okitegedde? N'akangula n'eddoboozi, nkwagala. Singa emitima baali bagiyuza, wanditegedde nti nkwagala, nkwagala. Okitegedde? Omuwala n'atamiira, ate kasita beesisinkana, omulenzi omukono gubeera eno ku nsingo mabega, n'alyoka aweeweeta omukazi, n'aweeweeta omukazi, omukazi n'alyoka aggyayo buli ssente zonna z'alina n'azimuwa. Abaana batuuka okukola lubaale nga talina na 10, ne weebuuza ssente yaziteeka wa, talina poloti gy'alaga, talina nnyumba gy'alaga, talina biki. N'omubuuza ssente waziteekawo emyaka 4 gy'omaze ebweru, nga waliwo ebimubanjibwa, oluusi alina okutabaala wano, oluusi alina okukola bino, nga talina ssente. Kyokka nga mwana muwala alina obwana bubiri bwe yaleka azadde nga si bwe buziridde. Omuwala n'alyoka agamba, mulangira abula bizibu. Omulabira ku kukaaba. Okitegedde? Eri omuwala gw'ozza mu kyama, oluusi azze kukola lubaale, ebintu bimuwanyiwa naye nga talina ssente. N'omubuuza wagulayo poloti nti nedda. N'omubuuza olinayo akayumba konna ke wazimba nti nedda. N'omugamba ssente waziteeka wa? N'atunula wansi bw'ati, ogenda okulaba nga amaziga ayunguka amaziga. Kati nga ggwe ategeera n'omanya omuwala ono alabika abadde atomezebwa, naye ebyo byama bye tasobola bikubuulira. Okitegedde? Babadde bamutomeza, kubanga abasajja baatondebwa ng'obwongo bw'abakazi, abasajja bano babuli waggulu. Omusajja bw'aba yatandise kuyiiya mukazi, omukazi ne bw'aba yasanze omusajja eggulo n'amulimba, asanga olwaleero omusajja omupya n'amufumba bubwe. Okitegedde? Ebiseera ebisinga obungi, kuba abasajja baatondebwa nga y'alina okukwana omukazi. Kati era omusajja yaweebwa ebigambo nga wasinkanira ekitonde kyonna ekikazi, alina okukigamba ebigambo bye nga omukazi aba alina okuba nga abigwamu butereevu. Kati oyogera n'omuwala nga waliwo ebintu ebimubanjibwa okukola, naye nga ssente taziina, oba oluusi n'asooka atoola obusente bw'alina mu kusooka n'akolako by'akoze, endala ne zimubula. N'omubuuza emyaka 4 oba emyaka 2 gy'omaze ku kyeyo, tetuganye maama yalwala, tata n'alwala, sisita we yalwalako, wabayambako, wabaweerezaako ku kasente, naye emyaka 2 mulimu emyezi 24, buli mwezi tugambe bakusasula kakadde. Okitegedde? N'omubuuza wazimba akayumba, wagula poloti, wakola ki? Ng'akapoloti takalina, n'ekibanja takiina, na buli kimu takiina. N'obumubuuza kati ensonga zino ogenda zikozesa ki? N'alyoka yeekaabya ng'atunudde wansi n'agga, mulangira bizibu. N'alyoka akaaba na mulangira bizibu, mulangira abula bizibu. N'ayunguka amaziga, n'atonyeza amaziga, n'akaaba ng'olaba ku nnaku kw'atudde, nga kirabika ssente ze waliwo abaazizannyiramu, waliwo abaazeewola ne batazizza, waliwo abaamufumba, waliwo abaamutomeza, naye nga mu bo mwandibaamu abasajja, kuba omwana wagendera ku kyeyo abaako n'ebintu ebyamuluma edda. Ate abaana abawala ebiseera ebisinga obungi obufumbo buno abaana babwagala nnyo. Kati agenda n'agenda e Bulaaya, n'akyusa obulamu, n'akyusa ku mbeera, n'atandika okufuna kasente. Kati abavubuka abasinga beeyuna muwala ng'akola. Kati n'ajja afuna abavubuka ate omutendera omulala, abavubuka abakyatinga ku masimu kuno nga mutendera mulala ku guli gwe yakwananga abavubuka b'ekyalo abaali tebakola. Kati ono omuvubuka bw'amala okukimanya nti ono alina ssente akola, era entokota n'ensaba eyawukana ku bali abaamukwananga nga takola, kubanga baamukwananga nga takola baamusuubizanga muwa. Kati ate ono omuvubuka azze wa mutendera mulala. Ono omuvubuka ye ajjidde ku mutendera nti omuwala gwe nkwana akola ayinawo. Kati omuvubuka ye ky'alina okubala, alina kubala kimu: nja kukugondera mukwano, mukwano nja kukwagala, omukwano gwaffe tegulisaanawo, nkwagala, nja kukwagala era ndisigala nkwagala, olisigala oli wange. Okitegedde? Mu byo temubaamu kusuubiza muwa, kuba oledde akola. Okitegedde? Oledde akola. Kati ate bali be yakwananga luli bo baabanga nja kukuwa buli ky'oyagala, nja kukuwa buli ky'oyagala mukwano, mukwano ky'oleetaga wansi w'enjuba wano, nja kukuwa bine walungi mukwano, nja kukulabirira, nja kukwagala, nja kukuwa, sijja kukulabya nnaku biki. Y'ensaba y'abasajja ng'akyali mu Uganda, kubanga wano wabanga tokola. Kati ng'ate abasajja bofuna bakola. Kati ng'omusajja gw'ofuna alina kukufumbiramu ekyo, nja kukuwa, nja kukulabirira, nja kukufunira ennyumba w'obeera biki, nja kukuwasa, nja kukwagala, nja kukwanjula, nja kukola ki, kubanga tokola. Kati bw'olinnya ennyonyi n'ogenda e Bulaaya, kati ate omutendera gw'abasajja gw'ogenda okufuna, basajja ababala abawala abakola. Abasajja ababala abawala abakola takwanira mu nja kukuwa, akwanira mu nja kukwagala, nja kukwagala mukwano, mukwano neesiga, mukwano siri, mukwano siryefuula, mukwano nkulayirira, my promise. Ate abawala baagala akagambo ako, my promise, ndayirira. Omuwala n'alyoka awulira omukwano, omuvubuka essimbu ly'ayogeza, omwana n'agamba this is too emotional, very emotional. Okitegedde? Omuwala kasita ayogera akagambako ng'omanya bw'oba muvubuka oba omulina, this is too emotional. Layira, layira Geoffrey oba onjagala, mukwano mbuulira oba onjagala, kakasa oba onjagala, Geoffrey mukwano. Omuwala n'akaaba namu, okitegedde? N'omulenzi n'atonyeza ezziga n'aga tikiriba, mukwano nkwagala. Temuba byakwesuubiza. Omuwala tasuubiza n'omulenzi tasuubiza, kuba omulenzi ajjidde ku mutendera nti omuwala akola. Abalenzi b'ennaku zino abasinga bangalo bunani, bakola kimu kya kugula ngoye, kwambala, kunyirira mu kkubo. Kati ne yeekubisa ekifaananyi n'akikuweereza ku WhatsApp, ogenda okulaba nga w'amaanyi, wakabi. Okitegedde? Kati omuwala n'ajja agwa amatu. Omuwala ku ssente z'afuna n'ajja abalangako z'alina okuwangako Geoffrey, kumbe Geoffrey muyaaye. Geoffrey bw'alaba ng'omuwala ssente z'amuwa giri 40,000 oba 30 oba 50, Geoffrey ayiiya. Atandika okugamba omuwala, nina ennyumba yange gye nzimba, ne mukwano nga bwe nakwesiga, nkusaba bw'obanga ozze otuukiranga wange. Mukwano n'abazadde nabagambye. Olwo ayogera nakaaba n'okukaaba, ayogeza omutigi, akubalako ssente. Abazadde nabagambye, mukwano taata namugamba, ne ssenga ne mugamba. Ate omuwala yagenda okuva e Uganda ng'akaabira bamwanjula, akaabira bamuwasa, akaabira kwanjulwa. Abawala baagala nnyo embaga, biki biri ebitiibwa, okusamba gawuni, abazadde bakulabeko. Oluusi eka alina baganda be bayanjulako ko kye kimuli ku mutima. Kati avudde e Uganda agenze n'enjawulo agifunye ey'akasente. Kati ate omulenzi gw'afunye atandise mufumbira ku byakugenda waabwe. Okitegedde? Omuwala mufumbe mu kintu, ewammwe nja kujja, mukwano nja kwanjula. Oyogere ne kino nti ne taata namugambye, maama namugamba, era ekifaananyi kyo nakimuwa, maama n'akusiima, baganda bange bakusiima, bakwesunga lw'olijja. Omuwala n'atandika okuba nga buli kyakola tekijja. Mulimu abawala abakola mu Bawarabu, n'atandika okuba nga takyawulira na bakama be, n'atandika okwogera obubi, takyalina njogera, takyali mugonvu, takyaweereza bulungi, emirimu gitaataaganye lwa musajja. Era okulaba omuwala ku mulimu eyo mu Bawarabu ng'akyusa, omanya nti yafunye amukwana, naye amukwana amusuubiza kumwanjula. Okitegedde? Atandise okuddamu obubi, atandise okuba omujeemu, atandise okusaba Omuwarabu, nze njagala nakudda waffe, nze simanyi na lwe nadda waffe. Okitegedde? Nze bansasule, bansasule n'okukola sikyayagala, ŋŋenda waffe. Bw'anyumyamu ne mukwano gwe n'amugamba, okimanyi Fiina nti n'ebyokukola nze byantamye. Naye nga mukwano gwe tamubuulira nsonga, kumbe alina omuvubuka gw'ayagala okusinkana. Omuvubuka bw'akizuula nti omuwala ono bamusasula kakadde kamu n'ekitundu oba kakadde, ayiye engeri gy'asobola okukamulyako. N'amutegeeza nga bwe nnaatera okumaliriza okuzimba ennyumba, era ennyumba gye nzimba yiyo mukwano. Ennyumba gye nzimba yiyo mukwano, era nzimbira ggwe. Ayina waayita ewali ennyumba ezimbibwa eri ku musingi, agikuba ebifaananyi. Kati ng'abisindikira ono, bwetuuka corporate n'amusindikira ebifaananyi. Okitegedde? Omuwala ono ayinza okuba nga bulijjo akekkereza ssente za bizibu bye, oluusi bamusasula kakadde, oluusi 800,000 ntono. Kati olaba omuwala ono bw'agenda okuddira ku akawunti alinako 4 million, atoleko 2.5 million asindikira omuvubuka, amanyi bazimba nnyumba ye. Omuvubuka amuweereza ekifaananyi ng'ennyumba etuuse ku olupuleeti. Ono addira akasente k'alina k'akoleredde ebbanga, 4 million, atoolako 3 million, kubanga beesigaŋŋanye bwe beweereza oluusi ne ku bifaananyi by'obuseegu. Okitegedde? Omuwala bw'agwa mu bikopo, bw'agenda okwebaka alaba ekyo. Omuwala ng'atoola 3 million ng'asindikira omuvubuka basobole okukomerera enju. Kati ate omuwala ayogera ebbanga nti kati mbuzayo emyezi 4, mbuzayo emyezi 3, mbuzaayo 6. Omuvubuka kasita atandika okumanya nti omuwala ono asemberedde okudda, emyezi giri mu 4, 3, omuvubuka ng'atandika okujjangako essimu ng'akyusa ne layini. Omuwala ono ng'asigala mu bbanga. Tubafunye abawala bato, tubafunye. Omuwala n'omugamba, emyaka 2 gy'omaze ebweru, bino ogenda bikozesa ki? Nagamba, mulangira, nkwegayiridde, sirina ssente. Kati bw'omunyonyogera ennyo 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 ennyo, ogenda okulaba ng'olabika olina by'omujjukiza, ng'omujjukiza ennaku, ogenda okulaba ng'aggwamu amaanyi, ng'asimba olukono, ng'atonnyeza amaziga. Omulabira kukaaba, n'omubuuza okaabira ki, naye nga kyakaabira takyogera. Okitegedde? Kakati ggwe nnyabo ow'ennyonyi enkusu, okitegedde? Obwenzi bwe mubaamu kwono lubaale mwendese magezi. Ono lubaale yakutte wansi ne waggulu, bakubye omweso. Ekituntundu ky'osoosemu ekyomusajja akukyalidde nayagala okukozesa, lubaale kye kitundu mwakulumira. Ekitundu ekyo kyantabaala, ekitundu ekyo kiba kiwanvu, ekyo ekyakaseego, ekyakaggwa ensonyi, ekyamawano, ekyobusobe, kiba kiwanvu. Ekitundu ekyo tekiggwera mwezi gumu, mu nnaku lumu. Ekitundu ekyo kyantabaalo, entabaalo ezo zigendamu ssente. Obulwadde bwo awo we buli. Basaalongo bakubanja, gwe mweso ogusoose. Kati omweso ogwokubiri kyekitundu mwogendeddemu ne weebaka mu ntebe wa mukamaawo. Mukamaawo n'ajja n'omwana. Mukama wo bw'azze n'omwana, omwana n'amukukwasa. Omwana ye lubaale. Mukama wo n'akugamba, kwata bulungi ssente, toyonoona ssente, kuba omwana gwe nkuwadde, ky'olina okumanya, akula mu maaso yeetaaga ssente. Omwana ye lubaale, bakulabudde, mu maaso yeetaaga ssente. Olina akatundu k'okutobokerangamu ssente ng'oli mu kwetereeza. Okitegedde? Nsuubira okuba nti otegedde bulungi, mukyala gwe wennyonyi enkusu. Bodda mu byabalenzi gw'omanyi, naye omweso bagukuwadde, ate ngukunnyonnyodde, nguluddeko, nkuwadde ebyokulabirako bingi. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.